gujja kuba gutuse bwe guti gutuse bwe guti kati ebintu ebimutebetagana nti sente kati tanki eno era ne wandibadde nga tolina plan wandibadde ojjajeetaaga wajja kwetaaga amazzi kufa Ni lwaki togigula n'ogituuza ewantu wennyini standi zino standi infact anyega ku kya standi standi zino kye kimu ku bintu ebisinga okubeera expensive mu kumanaging amazzi standi nga yo esingira wala tanka esingira engogo esinga ne pipe ebbeeyi standi emu kati kyetaaga n'ogiteeka ewantu nga wali permanent tojja gikyusa aha togenda ganti ati kati stand twagiteeka ewantu ate walina okuyitawo ekkubo aha yes kwasi ati walina okuzimba wekizi ate kati ate walina okugiggyawo mugimenye tokamu agiteekamu sente nyingi aha ati nenda naye mulina okugizimba kubanga kiri tekikyakola yes so kati nolaba nti omuntu aplaninze abeera on a safer side obadde olina ekibuuzo oli ayina yeeka z'amakumi ana oba kati jjukira famu eno abantu fena gye tulaba eriko obwagaagavu bwayiika 2.37 naye waliwo ne mukwano gwange bamita kigundu kalebo ayina yiika nga 15 ebulemeza eyo era ne yaba agenda gizimbako ekisenge ekyagundibwa ekityo kati era kitwagambye nti era nti lugamba abantu nti enkula y'omutwe kuwensala kati oli ayine omanyi waliwo aina ekiwalata ne baba bagakiguna gye bamukyajinga mu saluuni yemunoonoli ate alina kiguna tugende maaso kati alina omutwe omunene naye bamukyajinga zezimu n'omutwe omutono naye eyo ki yenkula y'omutwe kati neno faamu yaffe nti engeri gye yakulanga eri mu kibuga kyandibadde ideal noteekako fensi kyalibadde kyamagezi noteekako fensi eyo ekibuga ekibuga oli mutuufu kubanga ekibuga kino kibaamu nnyo ba neighbor abeegundi abeekwasakwasa okulaswahaba ate kakati alaba obusolo yes so kyobalaba nti ne fensi olwo giraba nti ya waggulu balemera kumanya ki kigenda munda ate nayo nti enyirira nti muyinza ogiteekako decoration wiki nga bugiraba nti era yeyekibuga ddala kati ng'oyo ali kuba kizibu funa yiika 15 mu kibuga ezisinga ziri eyo mu byali eyo so kati oyoyiika 15 mu kibuga esanga nakabaka yes ate era naye ebiseera ebisinga abatalima kubaako za kedi na biki yes kati ng'oyo owegundi 17 ezo oba 15 tukola fences ez'enjawulo kigundu ndoozi owulira musokola live fence ey'emiti tubiyita boulevard ngeno wali omuti neno wali omuti kuba kati era abantu infact tubayamba nnyo nti nga tukya planninga wano kubanga tumaze planninga immediately kyetusookako ye fence eno tugikuteerayo kuba era abasinga agamba seeza fence zizino nemutandika nemugana nemunoonya emiti emisizi emivula ebiki ebyo byonna nemubiteeka ku motoka Nemugenda. Yika 15 zonna nemuzeetola weziti. Nemuzekako emiti. Emiti. Kuba kati oluusi we mutekayo emiti gino emisizi, mahogani biki, mwina noteekamu zino fruits. Miyembe, mapeera. Yes. Ne hedges waliwo buno obukulira wansi naye nga bulabika bulungi. Nebanga fence naye ate nga naye ekola sente. Kubanga later on ojja tunda egyo emiti, ojjemu embaawo. Bino ebimera by'otaddeko nabyo ogenda kubinoga kati perimeter wall oba fence eyo oba ekisaakaate bugwe kuyika 15 gundi eyo space eyo ng'ogyetoolozza ebibala oyinza oteekako emiti nga 10 ate nga yandibadde nga yiika nnamba kati imagine yiika nnamba so kati fence eno naye tugenda tugizanyisa bwe tutyo kati naye yandibadde yo nga yo ng'ekolera era n'agirabirira ate kubanga agirabirira sinti kino kisaakaate ono bugwe tetumufaako no naye yandibadde nga amulabirira mu ngeri eyo yennyini kati mubaamu abalala kisinzira n'ensolo